Libadde sanyu gerere ku kanisa ya St. Stephen's Bukulungi e Masanafu ng'abakristaayo bajagulizaako mubulizi waabwe okutongozebwa ng'omubulizi ajudde nga kuno kwaliwo ng'ennaku z'omwezi ttaano omwezi guno ku lutikke na mirembe. Akulembeddemu okubuulira era yaliko ddiini wa lutikko ya St. Paul e Namirembe eyawummula Kanoni Davis Serubidde akubirizza abantu okuba n'eriisa ejjoji ku Basatuusi abagufudde omugano okwezza ettaka lya bannaabwe ku buwaze. Ate bwe baleme okuuma ettaka ate n'omulanga mwogala okulikuuma ng'emunyeera eriiso ennaku zino ettaka lifuuse akataka mufube si ku bantu babeera wasonga busobo waliwo abasonga obusobozi nga bwasonga ng'olwekiwedde. Mufube olabe oba muteekamu lukomera baziki abantu b'okusonga bali kukusongawo. On David Serubidde era ajjukizza abakristaayo naddala abaweereza okujjukira nti obuvunaanyizibwa bwe balina si bwabwe wabula bwa Mukama era balina okubutuukiriza nga bw'agamba. Kale nno sebo ti omulimu guno Katonda gwa ye gugwe yagutandise mu gwe. Kikulu nnyo okumanya kwa abakristaayo nti byonna ebitwetooloola byani bya Mukama. Bw'atyo abakubirizza okunywerera mu ddiini okusobola okuwangula ebibasoomooza n'okutuuka ku bye baagala. Y'omubuulizi omulongo Kizza Ssendawula mu kwogera kwe asizza mu bavubuka essuubi nga bw'agenda kubabeererawo mu bibakulaakulanya mu kiseera ky'anaamala mu buweereza. Era nagenze okwetegereza nga n'ensonga eno kino ekibi kyatuyingiddemu eky'ebisiyaga ensigo eyo bagezaako kugisiga mu bavubuka. Kale nno nga ne Setaani nga naye yeteekeddeteekedde okuyita mu bavubuka baneeno okutukuba oba okutulwanisa, tutunuuliza amaanyi gaffe n'obuweereza bwaffe mu bannaffe bano abavubuka. Singa tunaabakolamu omulimu ntubasigamu ekigambo kya Katonda ne bamumanya ne bamutegeera obulungi, omuyaga guno bwe gunajjanga nga guyuugayuuga, abavubuka bano bajja kusangibwa nga banywevu. Ombuulizikizza era ategeezezza nga bagenda okuba omusaale mu nteekateeka ezireetebwa nga zigendereddwamu okumira abavubuka mu kkanisa. Kakati n'abavubuka baneeno tuteekwa okubateekerateeka emmere eyaabwe enaasobola obutakaluba mu lubuto ate kubafuukira kizibu naye ate ng'ebayamba okukula. Kale nno obubaka weebuli bwe tusobola okukozesa, ministry weeri obuweereza weebuli bonna bwe tusobola okubateekateekera ne tulabika nga tubakuumira mu makanisa. Abazadde b'omubuulizi Kizza omuli kitaawe Ssaalongo James Ssendawula ne maama nga nabo baweereza mu kkanisa wakati mu ssanyu bamukalaatidde okunywerera mu byawandiikibwa era byazayigirizibwa ng'aweereza. Olwekyo omwana ekyemuwagira nti bw'abanga ayagala okuweereza Mukama yeweereyo ddala gy'ali abeere mwesigwa gy'ali ng'akola Katonda by'ayagala awajja kubanga aweereza bulungi. Entanda enkulu si mwana oyo yekka naye n'abaana abalala bonna abavubuka beetaaga eby'okuweereza Katonda. Tuli basanyufu nnyo okulaba nga bayingidde omulimu gwe bakuze nga balaba ate ne bagwagala. Naye ky'ensinga okumutegeeza nti okuba omuwanguzi mu mulimu guno kutya Mukama, kubanga Mukama ye nannyini gwo. Bwe banaamutya ne bamugondera omulimu gujja kubanguyira ate omulimu gujja kubanyumira. Gwo gunyuma, naye ekikulu kutegeera nannyini gwo ky'ayagala, kyakyawa n'okireka, ky'ayagala n'ogenda nakyo mu maaso. Eggwe lino esakiddwa Paul Mugaba kwa Masukulu.